wa sone waliyo tuagala kujumwe kubyo na dona evye njo ina mese oine evye walula oina misota mnyumbo oina na buhubu. Kampala Capital City Authority kyaddaaki yanukudde okusaba kw'abatuuze b'e Mulago bw'efuuyidde ebiku ebiyenje ssaako n'emmese ebirudde nga bibasuza ku tebuukye. Abatuuze bagamba nti embeera eno babadde baagigumira olw'obutaba na ssente, nga kino kye kyabawaliriza okwekubira enduulu olw'ekitongole kino nga bayita mu kansala waabwe Kazinga Leonard. Tulina ekizibu ky'emmese n'ebiyenje, oba ebikujiza okwoya kimu kimu, naye emmese n'ebiyenje ebyo byebintu ebitubonyaabonya muno. Kale ku nyumba zatugera butula wano wafaanana biko bibadde bimazeeko abantu bange emirembe sikuyuga marwa leero byatandika mu 1787 yaro nkinze ne batuletera eddagala ba KCCA. Omulimu gw'okufuuyira gukoleddwa nju ku nju wadde nga bamu omukisa guno gubayiseeko olw'obutasangibwawo. Abatuuze basiimye aba KCCA ne beekokkola ebiwuka bino, naddala ebiku bye bagambye nti webeera mu kikunta toyinza kufuna wadde empeke y'otulo. Tuya bulungi nga bazze okunfuuyirako, tunaakendezaako ku bukyafu n'ebintu ebyo era abadde baluma batukaabirira ebikubebiwonye tujja kuba bulungi nabanaafe abantu abakulu abasinga babiina naye kati musanze tebaliwo, abawulu tewaliwo, ate nabo nga babiina tebasomedde ku bakulu. Okusinziira ku kunoonyereza okukolebwa abasawo b'ebyobulamu mu bitundu, ebiku, enkukunye, emmese ssaako n'ebiyenje bitera kuva ku bujama mu maka, naddala mu bifo ebirimu omugotteko. Kansala Kazinga agamba nti abatuuze be baludde nga balina ekizibu kino wabula nga tebalina busobozi bwetuusaako ddagala. Naye nga embeera evudde ku mbeera y'amayumba gaffe nga bwe tuli, abantu baavu, omu tasobola kupangisa muntu kumufuuyirira. Kale oba tukoze ekintu nga kino kya bwerere bantu bonna kulaba nti bakolebwako, kiba kitegeeza nti omu bw'anaafuuyira alina ssente era bigenda kuvewo oli atafuuyidde atalina ssente ebeere nga bidde waani. Ab'ekitongole kya KCCA bagamba nti bakugenda mu maaso n'okufuuyira ebiwuka bino mu Kampala. Abatuuze balina ebizibu bingi wano olw'ensonga nti ennyumba ze basulamu nkadde nnyo era ng'ezisinga za ttaka. Kale nno ebiku biyingira mu nnyumba ezo ne bitasobola kubeera nga basobola okubifuuyira. Ekyokubiri, abantu abasula mu mayumba abayitirivu nnyo, ate era n'abaana bava mu masomero bwe bakomawo nabo baleeta ebiku. Nancha Farida ne Nambi Sharifa be bakusakidde eggulire lino ku Rwabukedde TV. Oyo omwana mugamba ajjeko ebyuma